Newspark channel kwoli manji genkuletedde kanga kuwenga abwenga funa tutandise ne Suna Beni amaziga gamuyiseemu wabadde anyumya emboozi munnange yakkalinaye eyagala okuba nti nate ewambibwa Nambwayo kati nno munnange Suna Beni avuddeyo n'akolimira nnyo Haji Kamoga akatambika kano embiranyi zonna ne bwolaba bino byonna biriwo tebyali baddewo singa teyali musajja Kamoga singa Kamoga yavaayo n'ayogera mazima Kamoga talina mazima gasobola kuvaayo n'ayogera era tosobola ne bookera n'omuyita n'ogamba nti nno atuulaawo ntuule wano twogere tayinza na kukikkiriza kuba talina byakwogera bintu byonna yabirimu wakati buli buvuyo bonna bwolaba Kamoga property oku Ntebe Road yabutandika era buli kimu nga sinnaba kunenya bantawaanya bakyankalanya bulamu bwange nabakyankalanya ntuuyo zange nsookera ku Kamoga eyatandikawo obuvuyo tolootanga ng'onoonyeza obusente bwo n'osasula ekintu kyo ogenda okulaba nga kifuluma kiriko erinnya ly'omuntu omulala gw'otaamanya nako butya bwe yalinnyako so kati kyekyo Kamoga ye kanaaluzaala Kamoga abakolagana naye mukolagane naye ayinza okuba nga talina tabbu ku mmwe ne kunze eno alina tabbu empitirivu ennyo era ye muntu gwendiba ne mu magombe mu ntaana n'engugumuka n'enzijukira ekintu kye wankola kubanga ezo nze nzitwalanga entuuyo zange ezaatandika obulamu bwange nga bw'oyinza okugamba kantandike n'ekintu kyange kyendinyumya mu bulamu bwange ne ŋŋamba nti nange bwe mbadde nkola emirimu gyange yes nange so kati yakanga nnyo omutima gwange ogutandika olusinziira lwange yalukanga nnyo era mwami Kamoga siri kusonyiwa obulamu bwange bwonna ne bwe ndiba magombe ndi kukolimira ne bwe ndiba magombe ndi kugumuka n'enzijukira bye wankola naye gwe muganda wange olunaku lwakya nga omudumo gutunuulidde nze kakati ate n'ekirala togezangako n'okemebwa n'osaba Mukama akutuuseeko ekintu kino kubanga oyinza okukivaamu ng'okoze ensobi gy'oli ejjusa obulamu bwo bwonna omuntu ogenda okkayanira ekintu kyomanyi nti si kikye naye nakukaliramu nagambe kyenge nakaaba nokkaaba nga si kikye omutima ng'okimanyi oyinza omukuba engumi n'ayingira mu ttaka mayiro. Subscribinga likinga leka obaka bwawo mu comment section. Omulanga gwa bannayuganda gwaddiddwamu oluvannyuma lwa bannayuganda okwekubira enduulu nga bagamba nti Besigye ali mu mbeera mbi nnyo asaanidde okuba nti n'atwalibwa mu ddwaliro. Kyaddaaki munnange ono yakkiriziddwa okuba nti n'ate addusibwa mu ddwaliro era nga amawulire ge twafunye ku Newspark channel agalaga nti ono ali mu ddwaliro Bugoloobi webityo nate webiri twongere okuba nti no tumusabira kubanga embeera gy'alimu mbu si nnungi ate erudda eyo. Besigye yaggiddwa amukomera n'atwalibwa mu ddwaliro okuba nti ajjanjabwa. Katubeere nga tweyongera mu mawulire amalala. Tamale Mirundi Junior kyakoze Ibrake Mukasa avuddeyo n'abeera nga ate amusabula, avuddeyo n'abeera nga amutabukira kwossa n'okumulangira. Munange Junior wayogera ku Ibrake Mukasa n'amaziga gaba gaagala kuba nti no gamuyitamu. Akatambike kano ate gwe kasajja gwe Ibrake mira kasajja gwe kwese kulemi kasajja gwe Ibrake ne boli fandi salente endiga ndi salente akasajja kasinga obubi akafitini ye Ibrake Mukasa wakola amasabo ne gakulemerera no sabiriza buli omu yuyo waba mafina yuyo wasiga kulanama bonna katono bakwate mu mbogo eza sega kulanama nezigana ezo no musamize ono sibanya yani mutula kunge Masaka no genda yo sabirize kasajja gwe nera sente nezigana okuwera aka kasajja nakawanga content mutukira lu YouTube lwalyo sibanya digest mugoba nsonga ngane YouTube si yakako ka Ibrake
nga konna kawunya n'oluumu gwe wandizizeko n'ovuma gwe nga ne tiketi eyakutwala ebweru omukazi eyakuwa sente nze yamukulaga ibulake mulisiimako ddi baanamu abagagga bonna mbalabidde ku nze ibulake n'ennyonyi walinnya yabiwagu ennyonyi ibula walinnya yabiwagu katono olinnyo eryata e Mombasa nga sente za tiketi zibuze nekugamba ibula linnya lumu eryata e Mombasa ogwe mu Atlantic kwennyonyi ng'egaanya manga tiketi zikoze ki n'omukazi yawa akaana ako sente ali Bulaaya awo yamulabira ku nze Madamu Joy owe UK nkutumiddeko nnyo olwamala okutuuka e Canada nga banzirako nga bantuulira akakuukulu nga badda ku maama wange nga bavuma siri basonyiwa baanammwe siri basonyiwa ibulake ne case mujja kufa nange ate mwene bwenzijja mu Canada nsobola okuwandiikira omuzungu ebbaluwa ne baba deportinga that's how much wesegala baana abo okayibulake n'emimwe gyali gitulise lwanjala kayibulake akokola nga kakola interview nga n'emimwe gyatise lwanjala ng'asiba wa mugenzi Isima amweza toilet paper amweza amazzi ekisumba ibulake wazaala abaana mu bakazi bangi buli wamu wazaala wo ozadde mbakyoli ozadde mbakiga ozadde mbalango weyisa simbo ya Afrika kyekikusumbuya ibulake ku myaka gyonkaaga singa tokuba kyeyo egyo emyaka giba gikyakubya ekyeyo ibulake kweza envi ezikulina emmabi naggwe ibulake ne bwotawaaza ovaayo n'envi okuba kyekyeyo nga muzungu kyagenda okuwa omulimu gwe natulanga ndaga muntu nze obwo obwana bwantama ate mubonebone njagala mbonebonere mu bazungu mubonebonere ne mbaddugavu kkiriza tubeere nga tetubuuzaako ku Jennifer Kintu okuva mu USA, Peaceful tukubuuzaako Nsamba Kevin Charis, Charisima Amina, Waswa Henry Lastborn mu Saudi, Dija 1991, Isabirye Bakali twagala okubuuzaako ku Blessing Kevin, Jane Nachanja, Miss Jane nawe tukutumiddeko, Namubiru Ruth ate katusembyeyo Ndagire Prose katubeere nga ate tweyongerayo. Fulufiga munanga avuddeyo n'abeera ng'atabukira bafuutu soja abalabikira mu katambi ku lunaku Bobi Wine lwe yali akuza amazaalibwa ge nga bambadde ebyambalo ebimyufu uniform eyo eya Nuupu munange simanyi oba ate aba gavumenti bo bagitwala batya naye nga munange Fulufiga avuddeyo n'abalabula n'alyoka bagamba nti mwenno saawa yonna mwandiggalirwa akatambi kaakano. The singa between amusimu na maje sino go setting ku kintu kiri mu mundu era nsasira abana babadde ku parade bazadde babana mmwe mbagambe kigambo kino babaje bifeesi ebiringa engulume ne mubeera mu nyiriri ne muyimba enyimba z'amaje ne bazirambula ne babagamba nti kati musobola okuwamba eyo era bamakazi mwe temutukabirira fena tuyina abaana mwana be abana abafe ababaka bonna baluta amaguzi Nyanza ina abaana abakulu Kyagulanyi ina abaana abakulu Mwanga Kivumbi ina abaana abakulu buli mubaka ali awo Kabere Namboza ina abaana abakulu mwalabyewo abaana baabwe baganda ba Bobi Wine babadde ku parade ezo mu bukafanyire bugale la bisi ne abatasuwe na kubeera mu parliament abatasuwe na kubeera de kuwerosi bw'ekyalo ne mwambala ebigoye ebimyufu ne muteekamu ebibuutusi oba mwabijjawo mwonna muyekera ggwanga ne mudda ku parade Uganda je mwepankirako njagala bagamba ekigambo kino. Let me tell you something. Abasirikale amaje yolai kasoma kigambo kyata UPDF. Njagala okubuulirayo katono ku kigambo kyata UPDF. Listen to UPDF yagenda Sudan. Nga Sudan ina amaje milioni emitwalo 5. Jali emitwalo 6. Emitwalo 6. Ngaba waambie bagala kuwamba kusala kuba gulu naki ono musajja yali bamwita ni president ki
Kiri. UPDF yafufugaza amaje mitwalo egi nga tebawera na mutwalo. Njagala nkoga kyabata UPDF. Recently just wano wemuyobedde nano musajja ngayambadde ebyambalo ne muwozi yateekamu engoye. Yakyusa combat n'ayingira Congo. Omanya bayekera meka abadde Congo. Babadde mu mitwalo egisukka mu 8. Yaleka eze. Teriyo nafuguma. Kati nkuwa kyokulabirako. UPDF ya Uganda yakwate kubo negende Somalia. Nga tebawera na mutwalo, tebawera mitwalo ebiri. Ne balumba Somalia nga Somalia ina abayi. Tebawera mitwalo babera mu 10. Uliri obadde ki? Kingamba Buganda liwa mitwalo ebiri olyanze bagenda kumukitunga. Njogera ku mitwalo ejali gye basinkana. Somalia basinkana mitwalo 7 nno. Nenga bo bagenze mu. Bonga bagenze mu 10. Simanyi oba Olivia Lutayo okuva we yava mu kkomera yeeyita ki simanyi naye avuddeyo munnange n'abeera nga alabula pulezidenti w'eggwanga lyattu Uganda. Olivia avuddeyo n'alabula pulezidenti w'eggwanga lyattu Uganda twogera ku pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nsonga neeraza yunifoomu eyo eya Nuupu ne paleedi eyo gye baakola akatambi kaakano. Balamusizaako bannayuganda yonna gye muli. Amanya nze Lutayo Olivia nzize wano okulabula Muzeeyi Museveni mutabani we n'abali mu bitongole by'okwerinda. Muze mutulabula ku nyambala yaffe gye twambala. Ovulo zaffe za red si za maje. Beleti yaffe ya red si ya maje. Naffe nno tubalabula. Bangi bannaffe abasibiddwa mu kooti z'amaje. Ekitulaga nti naffe tuli bannamaje nga mmwe. Nze kenyini ayogera Lieutenant Kano General Lutayo Olivia nali mu kooti y'amaje. Atikoze navunaanibwamu zaali z'abannamaje. Kooti z'abantu ba bulijjo we zaayisizza abantu bonna abali mu kooti z'amaje bagibeweyo. Paka kati mukyabalemedde ekiraga nti tuli bannamaje bannammwe. Tuzzo balabula kuba nammwe mutulabudde ku paleedi yaffe gye twakola. Paleedi bulijjo zibeerayo mu masomero, mu primaries bakola parade, secondary bakola parade, ne bitongole bya basechuliko nabo bakola parade. Bonga temubagambako. Parade gye twakoze twadde twambadde ekyambalo kya red. Tetwabadde mu kyamaje. So naffe tubalabula. Naffe twetegese. N'okwambala red tubayamba balaga ffe baani. Ne mutulinde. Lwe tunajjanga tetwambadde red. Bannayuganda mwenna gye mulimba kubiriza. Buli ayina ovulo ye ya red ne beleti yo jambale. Ayina t-shirt ya red jambale. Mutulinde bwe tunayambala civilian. Temujja twagala. Tujja balumba kimafia. People power, our power. Kyebakoze Bobi Wine omukyalo no munnange asabula naye munnange alese asabudde President wa Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyagulanyi aswazi. Luli yagaba ebitabo. Kansala yalina okugaba ebitabo. Emirimu gy'abakansala yagikola natera okugogola emyala. Mayinjo kiyakoze. Yagenze mu ddwaliro. Oba yagalyeyo pampa nga ziizo. Ndowooza 5. Emirimu gy'aba MP gye balina okukola nga bakuza amazaali. Pampa 5 nayogerera okwo. Begamba ebigambo ebingi nga bifumutwa ng'amazzi. Otegedde. Kyagulanyi. Era bandi weetaaga mu training. Itampuuga ddemu aku training. Ave mbyogaba pampa. Eva mugaba pampa n'ebitabo. Ebyo bikusokulumya oli musajja mukulu. Ebitabo bya mutwalo. Ebitabo bya mutwalo byoyitira abantu. Ate naba yakubye luseke. Nabyo nga balina kiyakuze. Baguze bigule. Otakwata ku ssente communist. Kaakati ne mulaba atera Kyagulanyi y'omu ng'agamba akuza amazaalibwa. Sijja kulimba musabira abeerewo. Njagala alabe ku Uganda empya gye yali ng'asuubiza abantu. Abantu bagituukamu. Ow'ekitiibwa Mpuuga ng'atutte mu Uganda empya. Mu byobufuzi ebipya ebitaliimu kwevuma. Ebyokuteesaganya. Ebitaliimu kulwanagana. Ebitaliimu kulwanagana. Kitta abantu. Ebitaliimu kitta bantu. Ebitaliimu kusabiriza aba ne twasonda mudamuda. Olaba na kati bakyatembeya kaadi ku kyalo. Bazitunda 10,000. Azisala ebbeeyi toziwanika.
bazisala abamu za 3 ani agula kadi 10 omuntu ajukira abagula kadi zaabwe embeera gye balimu omuntu ategese tukumire lwa kikomando ng'omugamba ate tugulemu kadi kati gavumenti ki eyo y'okusondera nga balina tunda kadi nengoye batukuzanguze walawo gye bagaba tishati za Nuupu kakati waliwo wano kansala munnaffe wano wanaffe ajja wano wa Nuupu naye yatugamba ekyamukubya kuba abanuupu baamukuba bwekyamukubya oyo kansala ekyamukubya bweyo olubya bwekyamukubya nga afunze nnyo kaadi agenda okulaba ku akawunti kwateeka ssente akawunti ya Mick Wine kati agenda okubuuza nga bamugamba nti olina kuteeka okutobuuza Walukaga nno si birungi bavuddeyo ne babeera ng'ate bamulangira Walukaga bamulangidde Balukaga kye batamuvumye nga tekiri yakatambi kaakano Honorable Lutaaya yasinga empisa mu bannabyabufuzi abaliwo asinga kana akasajja k'ekyengera kasaamirira nnyo akasajja kakadde kakulu kana akayimbi Walukaga oyasaamirira oli munnabyabufuzi noonya bulubwo kubanga baliwo obulamu ng'ebyobufuzi bikoze eki biwedde otegedde tolina kyokoze abanuupu bonna lwaki tokoppa Lutaaya kujjako Lutaaya is a senior akusinga essente akusinga obwasita akusinga okumanyika musajja mufumbo alabiridde mukyala wanyirira bakaddiye bonna n'abaana be musajja ali down tuki nefede tulabanga na ku mukazi we oyo abana omukazi twakoma kulya nga azadde mubaki mu bakozi tojjukira nti yazala mwabusigalo omulimu gwakola guli gumu kwenjeza muntu wa wansi obusola abwenjeza ayolesa obusola abwenjeza ayenjeza bana ayenjeza wali Walukaga wachova ku bantu bwoba wagidde Kyagulanyi kyogamba utatagala Kyagulanyi chokai Honorable Kazunze ndwadde gwe Honorable wekka Kiriza tubeere nga tetutumirako ku bantu bano wammanga Teddy Beyo ogamba otya Winifred Bukirwa tukutumiddeko Kentale Tina Irene ogamba otya twagala okubuuzaako ku Alice Nadiope David MT4ST Tracy Owens tukutumiddeko Sherina ogamba otya tutumiddeko ku Robina Bamanya tutumiddeko ku mukwano gwaffe ayitibwa Namubiru Eva Kate James nawe tukutumiddeko ate era nga tutumiddeko ku Kagode Charles Nankuke Esther tukutumiddeko Baby Shana tukutumiddeko bwete etambudde webale kuba nti noweekumire ku Newspark Channel abeera kweno yokka tujja kubeera nga tukuwa amawulire nga bwe tugafuna beera bulungi weeraba